Mukando gwange omulungi mpaniriza nnyo mu programu yo Mami eyakolamu era nga bampita Sharita Bazimawanvu olunaku lwaleero ndi wano eno Busega nga tuzze mu maka ga Mami eyakolamu omukyala nannyini dduuka erya Good Price mukyala ali Magomesi ogamba otya mukwano kansubire oli bulungi programu yaffe eno twagirese okubeera nga twongera okuzaamu bakyala bannaffe amaanyi okubalaga nti ddala okuyitibwa Mami eyakolamu okisobola era nga omukyala ono muleese olw'ensonga nti nzize ngoberera obulamu bwe nga mumanyiko bye mumanyi kati nsalawo leka muleete kasobole okubeera nga bye mmanyi ate nawe obimanya osobole okubeera nga nawe otuuka ekiseera nga bw'oyita awantu bakusongamu ng'oli mu nzirusiyo eri ey'akabi nga bagamba nti wuuyo Mami eyakolamu. Mami tusanyusa okulaba nnyabo. Naye nsanyusa okulaba mukyala Sanyita. Sibyetya nno nnyabo. Bulungi maama. Sibyetya nno nnyabo. Bulungi nnyabo. Mugyebaleko. Kale nnyabo. Mugyebaleko nnyo. Mwebale kola. Tukola. Amiina. Tukola Sanyita. Ennyabo. Tukuleese ku Mami eyakolamu kubanga abantu b'e Busega baga nti bw'oyitawo ndi new model. Bakusongamu ne bagamba wuuyo Mami eyakolamu. Kituufu. Ennyabo. Era abasinga bagamba nti mukyala wuuyo avuga kabundu ye. Yakolamu banango yakikola atya era naye nga munnange kiva mu kwewaayo kiva mu kwewaayo n'okola n'amaanyi ate buli lw'okola n'amaanyi neokwasa ne Mukama Katonda tayinza butakuwa kyoyagala. Amiina. Tusaba otweyanjulireko amannya amatuufu bazaalibwawa ennyabo. Amannya aganga amatuufu bampita mukyala Nakazibu Margaret nzaalibwa nava Masaka. Wasomoka Lwera nasomoka Lwera ekyalo kye bayita Kiwummulo. Ndi muwala w'omugenzi Emmanuel Sempa. Kale oba nina batata baali babiri kuba nina tate yankuza ne tate yanzaala ne bonna mbadde njagala mbogereko kuba nina tate yankuza yali Joseph Bitalo ow'Ekazo ennyabo nemba ne tata wange yanzaala yanteeka mu bulamu bw'ensi eno Emmanuel Sempa ennyabo. Byawukanira wa lwaki omulala yakuzaala ate omulala nakukuza? Kaba obimanyi nti oba olina akuzizza okuva mu buto obwo. Obulamu bwange yati bwali bwangu nnyo mukyala Shanita naye Mukama yannyamba nembeerawo nga nekwasa ne Mukama Katonda yawe kulandoza nga ndinga bwendi nekwasa nnyo Mukama kubanga nabonaabona nnyo mukyala Shanita. Abonaabona otya? Nga bwe nkugambye na tata wange yanzaala ate tata wange omulala nankuza ndowooza obulamu obwo obulaba si bwangu sebuba bwangu. Nakulira mu bulamu obutali bulungi nekulanga nina ennaku ningi kukola. Ebambe waliwo yakuyisa obubi ennyo kiki ekyo kyosinga okwerabira obuteerabira mu buto bwo n'ogamba naye kino kyensinga ddala Shanita obuteerabira mu bulamu bwange nakulya ku tata wange naye saagala nnyo nkyogereko lwa nsonga sobola okukaaba tukireke. Tata wange yankuza si yali anzaala nenzija ntandika obulamu bwange Shanita nga nnina ennaku kyova olaba nanyiikira nga mmanyi gyenvudde wange teyali mwangu. Nakola n'obulumi bungi nnyo naye nasobola okukola nembeera okulaba nga ndi nga bwendi. Kituufu. Okusoma kwo kwali kutya nnyabo? Okusoma kwange saasoma nnyo ogenda wala naye nga nasomako nekomako mu P7 naye nga omanya amasomero g'omukyalo Shanita era tebyali byangu sikwe kusoma wangu okwaleero okuliwo era naye ate bizinesi ogibeezezaawo. Bizinesi ngibeezezaawo lwansonga kwekwasa Mukama Katonda ate nga n'omutima gwange mugumu era obubanga oyagala okukola ssente olina okuba n'omutima omugumu Shanita. Toyinza butakola ssente ng'olina omutima mugumu ng'oli mumalirivu. Oyingira otya Kampala? Kampala sibyali byangu Shanita. Ennyabo. Nva mu kyalo eyo nyingira Kampala waliwo omukyalo omwe yandeeta. Kampala muyingira atya Shanita? Si byangu. Yakuleeta kukola ki? Bwa house girl. Obambi. Bansokeza kabalagala awo. Senta nekola bwa busigalo omwami omu. Nembukola. Nakolawo natuukawo ne bangamba hawo n'obeerawo omukyala nga mukambwe. Ng'olina emyaka ng'emeka awo? Nali nina emyaka kangambe nga 27. Nengamba naye naakolawo. Lwaga tojja kukola omukazi mukambwe ennyo ne nga nja kubeerawo kuba nali manyisa nti ekindeese nze Kampala nabeerawo omwaka oba ngambye tisijja kubeerawo yadde omwezi Shanita nabeerawo omwaka mulamba nengukolawo nenkoowa
nenvaawo naye nga sina wendagera nenfuna omukyalo omulala kusina kaseraawo nawo nenkolawo waosigalo yali munyankole ekyanjama Shanita oli omukyala nayigirayo bingi nayigirayo okufumba nayigirayo okukola emirimu kubanga yali mukambwe nenzija ow'omulala naye nemukolera aba musanyufu nnyo nga alaba omukyala muwala amanyi okukola emirimu era lumu namugambako nti ŋŋenda nakaba n'amazzi ganannegayirira nagamba tova wano mugamba ankooyi Shanita nembivaamu ebyawusigaalo nenyingira okukola mulimu ki gwe wasookeramu awo nnyabo kutunda caayi luddawa nakasero ku Sinaibini Shanita natambuza caayi watandika na sente mmeka olwo Shanita si byangu bwenfubutuka eyo mubwawusigaalo nayinawo obusente bwange bwali butono kyeseerabira nengula seeti y'ebikopo ebya plastic nengula essigiri ku Sinaibini era wenyini we nali nkola waggulu nenzika wansi nengamba kanefumbire caayi wano Shanita ndika nkufumba caayi nga nze mpa abatolo bawo ku Sinaibini awo oba okitegerawo enakaseraawo ennyabo ekikopo wakitundanga mmeka 10 ng'olwo olunaku oyingiza mmeka Shanita sinyana kujjukira obanga 5 ng'ate newensule okulya olyako mu tonninyira 10 sibyali byangu Shanita caayi nemugenda nga mukoowa njagala okuyiga obusuubuzi olwo Shanita biwanvu omutima wagujjawo gwagala okuyingira obusuubuzi simanyi bwera mukama simanyi kubanga kyenasookirako ddala okusuubula bwe nava mu caayi nayagalanga nnyo akaduuka nayagalanga edduuka Shanita nali Kibuli biwanvu awo byembuuse nkitegeera biwanvu wali buzibu nnyabo kubanga awo okufuna awo Ekibuli natandikira Ekibuli awo nga nfumba caayi Shanita nga nze gwolaba nzijjamu ekiteeteeyi nenkyoza ku makya nenkyambala nga naye kikyalimu olubisibisi nga nina kumpi kimu ndowooza nengenda nenfumba caayi wange nga n'olugoye lubisi ate nga ntambuza bigere okuva Ekibuli kugenda ku Sinaibini nenfumba caayi wange kati awo mukufumba caayi wange nga bwobimanyi nfunawo omwami wange era mumbeera eyo omukyala yenna yali akola mulimu ki olwo yali alina naye akaduuka ke nga tunuka bwobimanyira bwebatandikiriza netukola mpola nva mu caayi mpola nekola akaduuka nampulira bulamu bwange bwagala nnyo ki edduuka lyalinga litunda ki bucakala kusena ebyo byokusena sukaali buwunga nembisena Shanita bwembisena neŋŋamba nga nabyo sente tezijja nagamba nfunyemu okulira njagala obusuubuzi mbwagala era kyenva nkubiriza nnyo abakyala bayige nnyo okukola balembe okulowooleza nnyo nti nno nja kufuna omusajja mpe abakyala kitulemeza okukola kikimanyi nti omukazi aliwo okuweebwa oliwo okuweebwa naye nga naawe okola kituufu naye abakyala basinga ekibalemeza okukola Shanita akenaga kankwana oli omusajja ajja kumpa oyo namuvaako nga talaba talina kyamufunyeeko kitwalisa n'abakazi okubayita bamalaaya n'agenda ku mulala anoonya ki kumuwa naye nga temuli fayida omukyala yenna muwa amagezi yali badde anyiikira kwekolera n'amanyi ge yali badde abawa amazima yali badde abeera mukozi nga teyekwasa ne Katonda kituufu Shanita nze singa mbadde nina obudde buwanvu nali ku budde gyenvudde wange waligambye nti buli muntu akole nze teri yali ampadde kubanga natandika akaduuka kange wegambye Ekibuli n'omwami wange Shanita nga sirina wadde kyennina nga bwegambye natandika caayi wange nemutunda era namufuniranga ndi mu caayi mwami wange oyo namufuna 1980 omwaka gwa Museveni yawambadde 86 wenyingira mu bwabusigaalo 87 ndowooza atandika okufumba caayi 88 nenfuna omwami wange netubeera ffenna netubeerawo awo Ekibuli netutunda akaduuka akaffe akaduuka ako betukatunda nga batuuka baagala okukatunda ate ani yali ayagala okukatunda nannyiniko twali tupangisa namugamba tukagule nagamba tunajja wa ssente namugamba ssente
kati nze nali nkola nsevinga ye nga tamanyi nga yetamanyi tewamugambangako nga kukateeka ebbali mu dduuka lyaffe kateeka ebbali nga tuuka okukagula yeewuunya nagamba tukaguza akayombo kano nti tukagule mitwalo 2 naye nenawulira nga 15 nga tukagula taita butugula akayumba ako nga buli omu yeewuunya tujje sente ezo naye ekyo 2 naye mukyala sanita ekireeta okugula akayumba akolooza kyali ki mazima bwe gabeera amazima nga tine kyenkola nkola ki ng'okyagala salinga bano abakyala ennaku zino bwafuna sente ng'ezo alowooza kuziddusa zitwala waabwe kuziwa baganda be shanita tugenda kukola sente twali tulina omwami wange kati lwaki ate mazijjamu sente ezo nzitwale twakagula tweyongera mu maaso lwakuba tulina amazima nembivaamu kwe kuyingira obusuubuzi bw'engoye kubanga obingi nnyo bisinza kukugamba kyekyakusikiriza okuyingira obusuubuzi bw'engoye nyabo kyandeetera noonya ndabe nga gawadde ntya nange nfunye ntya sente engoye ezasooka wazisuubulawa kaakati lwali lumu shanita nali sirina na sente era nange obusuubuzi nali mbwagala kubanga nze netwali Nairobi nga tewali antutte shanita netwali Nairobi nga teri antutte nga simanyi Luswayiri ate nga lubakozesa nempita ku booda naye okyewuunya wakozesa bigambo kyokuyita simanyi kubanga n'oluzungu nga sirumanyi ndowooza kaŋŋambe nga bumanyi ensoma yedda nga n'Oluswayiri sirumanyi nze ku booda bangoba emirundi nga 6 tolina gy'olaga tolina kyomumanyi olagawa nga nina emitwalo neegi 5 gyengenda okusuubuza e Nairobi emitwalo 5 sirigyerabye ate nga giyina mu Uganda era omusirikale eyaŋŋamba tizino sente zotwala mu Uganda eza Uganda batwala bamala zivunjisa nga sikimanyi nenzirayo nandagirira wenvunjisa sente nenzivunjisa nenyingira e Nairobi walina obuvumu walina determination kyeva ŋŋamba nti okusuubula buvumu nabumalirivu yingira Nairobi simanyi kyengenda kusuubula ebyo biwanvu tubireke nenkomawo wano neŋŋamba kati waliwo omukyalo omu bamuyitanga Betty mukamwanyinazi nagamba e Nairobi waliyo engoye zebasuubula basala mita 3 bazireeta ne basundira mu katale eruzira nagamba tugende netugende e Nairobi tusibula engoye ezo nga basala mita 3 gusiba mu nsawo oyo nendeetanga engoye ezo netuzituusa mu katale eruzira bwe tutunda watundiranga luzira nasookera luzira nemala eruzira nenduka nzira mu Kiyembe edduuka baliyitanga SAK nentekawo nenfuna essaali yange essanga lya mmeka renti oba twapangisanga mitwalo nga 6 Shanita tutaddewo engoye zaffe bwe tutunda bwe tudduka e Nairobi bwe tuleeta bwe tutunda bwe tuteeka mu dduuka ng'olwokubuna tutwalira mu katale wa neruzira ndi musalimu Shanita nga bwolaba nti opanga lolo nga 3 ova waggulu paka wansi netunda engoye ezo netuzivaamu nenfuna good price obiti walibulirako yaliwo obiti nga twalitundiramu nnyo engoye olwo nga tulimu abantu nga 7 nenfunamu amasa 2 Shanita nentandika ngoye sirinnye Dubai neze Dubai lese engoye zange natandika kumiza mitwalo 2 obujjukira Shanita lese engoye zange natuuka n'okubanga kumpi buli mwezi ngende Dubai Shanita sente zagenda ziwera kati sente nga ziweze natandika okutambulanga kumpi buli mwezi kati ekyo kyenkugamba nti natambulanga buli mwezi Shanita kyegambye nti kwe kunyiikira okukola n'amaanyi Dubai wagendayo na sente mmeka Dubai zaali $4,000 zenatandika nazo olukye nerabiddeko emabega nali nina obumotoka bwange ku 10 bwe nasooka okugula mutunda ngamba nenka ngendeko e Dubai nfuna $1,000 kigulira nnyabo nyingira Dubai nensuubula bantwala nga bwera bwobimanyi oba tolina kyomanyi nebantwala tulina kyotegeera ngatikampolampula Shanita olwokuba obeera n'amazima n'obuntu bulamu onyiikira n'osuubula
ne bosuubulako bw'ogenda obaddiŋŋana ennyo bakuyiga bwe bamala okukuyiga nga toyina amazima oli muntu mulamu sani toyinza okwebuuza nti gwe omukazi gwe ssente ozigjeewa sanita shina yakeera ntya napa miliyoni tiriyo ogenda okole sirina mazima na buntu bulamu nakwekwasa mukama Katonda n'okujjanga ng'ozisondanga mpola ate toyinza ozisonda empola naye nga tukozesezza amanyerere nezitabwera naye nanyiikira oba oyina 3 ng'odduka oba oyina ezo 4 ziweze ng'odduka ng'oddayo okubeera ng'otabulatabula shanita amabala toyinza butakola ssente kati gwojja kuŋŋamba nti nze sijja kwewuuba kubanga nze banjogirira abantu nnyo nebagamba yeewuuba ennyonyi agifudde na takisi mukugifuula takisi nali nnoonya kuweza mangu okulanga mukaseera nabiranga ntambula mpeze mangu kapito ate n'okumanyika shanita kyandetera okumanyika kyandetera okufuna ssente business wagimarketing otya mu bantu okutegeera ne bajja ewuwo okugulanga kyeŋŋambye shanita nti okunyiikira buli lwonyiikira bakasitoma kumanya nti mukaseera obeera n'ekipya buli lwobeera n'ekipya bakasitoma bajja bokka buli lwobeera n'ekipya ogenda okulanga owezeza bakasitoma lwena ndikuganga ngenda wammeeka mu kiyembe mukaseera akola ki atabula naye tolina gwojja eno ganjanguka buli kasitoma wange naye ekipya kino kyobeera nakyo kikuleetera okumanyika ennyabo kati nze kyasiga okumanyisa ndoza zali gomesi zabeeranga za 2,200 sanita naye tagomesi z'emitwalo 2 nga buli omwangamba nti obe Dubai bampampe naye nga kutambula nnyo n'omanya konteyina egera okutikkula n'omanya eyatikkula edda n'eyakatikkula n'omanya ekipya n'ekikadde kati nze batuukanga ekiseera nentukanga e Dubai omuyindi n'atikkulanga bwenna ngamba gweti ngenda kutikkula tugende olulimi waluyiga naluyiga olw'ekisuubuzi olumanyi olw'e Dubai nga bw'otuuka obuliri omugambo otya oluzungu laffe olutegeera nga tusuubula I want this one kasita oyiga olwo nga omazi nga tusuubula sanita natukanga okumanyanga nti gundi agenda kutikkula nenfunanga emaali eyange nenjitusa mu kampala wano nga teryagirina kubanga neewuuba ate mmanya ti zino olukadde luno lwayitako dda kati gojja kumala emyezi 3 ogere Dubai osuubule ojja kutomera ate ze kinagulako edda watuukirowooza nti kyekipya naye ate nga nze bamanyi kino bakakitikkula kiva mu kutambula nnyo nakwewuuba kati bwe namala okufuna amagezi nti n'okwewuuba nnyo nenkola n'amaanyi sanita nasobola okufuna ssente namanyanga onagamba ngenda kutikkula n'odduka mangu n'oleeta engoye kati netandika nenyiga engoye z'emitwalo 2 bagamba kati bwe bakumanyiira nti ogula na kingi bakusalirako kati bwe ndetanga nkomiseze z'emitwalo 2 nebagamba oba meega yazijjawa kati nze ngenze ku konteyina eri nga batikkula awiiri oba wuwa kati gwe olugulidde wano mu katale eddeyira oba ku nayifu situjja kutunda kyekimu kituufu nze ndujja ku konteyina bw'ogenda tusanga mu dduuka oli akusalira emitaazi nga kati ngisanita mumanyi omugenda nawe nakusanga e Dubai ogenda mu katale ne bakusalira gomesi emu nze nguze roolo tuyinza okufuna amagoba ge gamu tekisoboka kati nze nga nzijja dda ku konteyina nga nzireeta nga ntunda ebitabo byange ekyo ebiri kati bwojja kwagala olutunda ebikitundu 3 era n'abakyala basuubuzi bampala nako mmega atunda engoye rayisi kati ffe tunaatunda ddi nebagamba ne buli omu yamanya bwasuubula nze nga mmazawo mangu ezange nga nziruka nga nkola ki nga nfuna katono so sanita olwo neeyongera okulinnya n'okumanyika ddi luki gye wasinga okukola n'ogamba eno yeyanga gawaza gomesi za mitwalo 2 mwe nava era siyinza kuzeerabira engoye za layisi nakati okyazirina era sanita abakyala abagaba buli omu agangera ku good price sibwe kiri tukayeyo okudduka nogangere ku good price nonye ku layisi webalekola kale mukwano bannange webalekola sanita nkoze naye n'okulabika olabika bulungi okikoze otya okulabika obulungi sanita kyekigambye nti kwekolerera nakwefaako kola nakwefaako oli mu biti bimeka omuntu bwabuuza nti no anti mega koze ebiti byerimu bingi ndi maama ndi senga ndi jajja ndi baba buli kiti kyonna kigwamu kubanga buli wamu wentukola gasenga kino
maama kino jjajja kino ekiti kyonna kigwamu sente. Obikwasaganya otya ne bizinesi nesigala nga etambula ate neeno awo ne bisigala nga bitambula? Bizinesi ati kati era kati bizinesi otekamu abakozi ne bakola nawe bwokola kati awo ba nkigambe ntya obibeeramu naye nga olina n'abakozi bawe kuyamba. Nekyensooka okukubiriza abakyala abakozi baffe bonna batuze emabega. Ate batya tunaabeerawo nga tetulina bakozi? Tosobola kukola ntulina mukozi naye n'obwesigwa. Ye mbagambye nti omuntu bwatabeera na bwesigwa era bwona ofuna omukozi nga si mwesigwa era togenda kufunamu kubanga era sente ajja zikola ng'akola ki ng'azitwala. Kati era ekyo nakyo bwotafuna muntu mukozi mulungi era toyinza kufuna sente. Oyinza ogamba neze nkoze emyaka naye sente zange siziraba. Abantu betukola nabo si balungi abamu. Era okyebaliza Mukama kankyebaze nti ndowooza nafuna abantu abalungi. Wafuna ku baŋŋanda? Nafuna abaana b'eŋŋanda n'abatali baŋŋanda. Naye Mukama n'ateerako omukisa nensobola okukola nabo n'entambula nabo. Nsobola okukola nga tubaddewo naye ng'abakozi bafiiriza nnyo abantu. Sente zaabwe ne zifiiramu nnyo. Olina olugendo lw'otunyumiriza ne tulaba nti waliwo ebintu ebibadde bikujjukiza. Kayimba kyako kowuliza n'ogamba bannaye kano kanzijukiza yonna yonna gye mpise era bwe lwenkawulira nkyuka obwongo. Akayimba kenandyaga akayimba ako kale nali mmanyi Mukama bakolera ebinene baba banene kanzijukiza bingi. Tukayimbemu nali mmanyi Mukama bakolera ebinene baba banene nedda. Mukama kebera mutima munda nga nakolera tomanya gamanyi tobakolera abo abavuga ennyonyi nedda. Nkitegeera mu biseera byo ebyeddembe nga wakoze bulungi kamere ki weeyiwamu? Akamere koga nti kano nkawoomerwa nga namaze emirimu gyange nga gitambudde bulungi ntuula awantu nengenda awuta oba ku dduuka lyange bonna gwewogamba. Era bwe mba ku dduuka lyange ntera ogenda ku madiina neŋŋamba bampeeyo kyenjagala nendyako. Oba ebiseera byange ebyeddembe nyiza ogamba mvuga emmotoka yange nengendako egaba nija ku kyennyanja. N'olya ku zizo? Nolya ku zange ate mba naakola kisani kyange nendyako. Omuntu alina kweyisa atya nga ayagala otandika bizinesi gy'olimu? Omuntu okweyisa okubeera ne bizinesi gye ndimu n'agibeezaawo ekisookera ddala mbagambye alina okuba n'amazima. Nsonga nkulu nnyo obuntu bulamu n'Omukama Katonda. Abantu bagamba nti olina okubeerayo k'oteeka mu bizinesi bakasitoma ne bajja. Toyinza kubikka bibiri ate weekwasiza Mukama Katonda ate ogambe nti ngenda ku musawo ebyo sanita bitera ddala bizinesi kwankubuulira. Weekwase Mukama Katonda kozesa amaanyi go ojja kufuna sente. Bwe lwobeera n'amazima sanita toyinza butakola. Nze ondaba kati ngenda e Dubai. Ntuuka e Dubai ne baŋŋamba ne bwe bamali ya mutwalo mulambo gwa ddoola bagimpa. Ne bwe ngenda e Dubai nga nina 4,000 nyinza okudda n'emali ya mutwalo nga gumu n'ekitundu. Lwaki? Mazima. Nze sanita ne bwe mba n'ebbanja seejalabya nti oyampadde ate alinsangawo. Nsooka musasula nga sinneejalabya. Sinagamba nti sina ntebe mu nnyumba kangula entebe. Nsooka kusasula bbanja. Nze bankubira n'amasimu bagamba weeyayo Margaret problem si sente kyatukuwa emmaali naye lwakuba nti mazima na buntu bulamu. Nze sanita sikwewaana ne mu kiyembe bammanyi nina amazima ate nina obuntu bulamu ate njagaliza. Tweyanziza nnyo nnyabo tugenda kubeera nga tugendako mu kuwummulamu katono. Jjukira tukyalina omukyala Mami Mega era nga yina nnyini dduuka lya Good Price akyatunyumiza olugendo lwe wamu n'okwongera okutuzaamu amaanyi nti naffe tusobola okubeera nga ye ne tubeera bamami abakolamu. Okyali nkola puroguramu ya Mami eyakolamu nawe okisobola tobaawo nkwagala nnyo katukobewo.